President tumusuubira nti ajja kuvaayo olunaku lw'enkya asobole okubuulira ensi engeri ebintu byonna gye bitambulamu. Awatali nguudo atubuulire magezi ki ge tugenda okukola ebitundu ebisobole okufuna enguudo. Sukaali tunaakola tutya ave ku bbeeyi gy'abadde aliko okusobola okukka wansi, n'ebintu bingi ebikwata ku nsi nga bw'etambula. Ebyo tumusuubira enkya okuvaayo abuulire eggwanga, naye nga kya mugaso nnyo. Bino ebintu atuukiriza butuukiriza mukolo nti constitution yaffe ssemateeka waffe kyagamba nti alina okwogerako eri eggwanga era ajja n'akikola bukozi n'ayogerako era gye bali. Era ogenda kulaba agenda kudda mu kutusesa, kwogera bisesa, kukola biki, talina kyagenda kwogera ky'amakulu kigenda kubaawo, era ogenda kulaba ng'adda mu byayogera edda. Mugende mwetegereze speech efaanagana since 96. Figures tezikyuka, economy ebeere growing by 8%. Buli kimu tekikyuka ekiki. Nze ndowooza Mwami Museveni oba Parliament gy'atabala mu magezi, ife ababaka ffe baatabala mu magezi atulaba ng'ente. Pulezidenti bw'aba ayogera, okwogera kwe ayogere ku misolo gino, kuba ffe tulowooza gye girinyisa buli kintu. Emiwendo gy'ebizimbe ne balinyisa, ndowooza kisinzira ku misolo ku ndowooza yange. Emiwendo gy'ebintu gyonna gitulemerwa misolo. Nandyagadde olunaku lw'enkya Pulezidenti Museveni, Pulezidenti waffe omwagala omulungi, ayogere ku buyinza obungi ennyo balandiroodisi bwe balina. Balandiroodisi b'ebizimbe bino arcades eziri mu kibuga wakati balina obuyinza bwa kitalo nnyo akeera ku makya n'abongeza ssente. Nze njagala Pulezidenti ayogere ku byobulamu byaffe eby'oggwanga kuba tebitambula bulungi. Abantu balwala nnyo, endwadde empya zibalukawo nnyo mu Uganda ate nga ziyinza okuba nga ziyinza okufunibwa eddagala.